Yes, cool PROJOURN media ati matulio egwanga United Kingdom angita mubakesi valyo bavudeyo nebagamba nti Uganda egenda kwolekera kye bayita terror attack oba Uganda egenda kulumbibwa abatuju mu maasawo wetuba tetwegendereza. Kino kyaddiridde abakulu naddala mu nsonga ez'obukesi saidi zeeyo okuyita ku satellite zaabwe ne balabira ddala nga waliwo abatandise okutega zibbomu mu bibuga eby'enjawulo mu ggwanga lino erya Uganda. Bagambye kibuga Kampala, Entebbe ne Wakiso wagenda kubaawo zibbomu ezikuba. So ne bagamba Uganda egezeeko okunyweza security yaayo ku nsonga eyo. Naye ba bloggers twawulidde omukulu Fred Lumbuye yavuddeyo n'agamba nti zino terror attacks zennyini ate mwatu ziri plotted munda muno era nga abakulu omuli General Museveni balina bye babala okubanga baplotinga zino attacks mu ggwanga erya Uganda. Naye nga bo abazungu bakirabye ne bakitegeera nti wanaogenda kubeerawo okubwatuka kwa bbomu era ffe tutekinga caution eri abantu bonna mwewale public places n'ebifo ebisanyukirwamu naddala ebifo ebiri overcrowded mugezeeko okubyewala kubanga ekijja mu maaso awo ate mwe tuyinza okifuwa nga tukizza munda. Twalaba ekyatuukawo emabegako wali ku Parliamentary Avenue era abazungu America yatulabula negamba nti wagenda kubeerawo terror attacks Uganda mwegendereze. Yes, not to be taking her for granted. Era ekyatuukawo twakiraba. Naye nga omukutu PROJOURN media omupya teweerabira okusubscribinga.